njagala kubuuza Uncle Fulungu nti ebbanga ly'omaze ng'ozaala abaana bo bonna nga b'obalina ng'oggyeko bali abaafa ab'ebukomero lwaki abaana abo tebayonka amabeere oba nago naye abaana lwaki tebayonka kasita obeera n'obujulizi bwonna obulaga ng'oyonsa omwana oba omuntu yenna yali akulabyeko ng'oyonsa ninawo akakadde kange ku busente bwange obw'ekinaku bwe nnina gwe kasita ombuulira lwaki tebayonka nze ng'akakadde nkakuwako katwale wamma wommona mirembe kadoma ononsonyiwa okwogerako ng'oli mugenzi naye nga kyonna kyewamukolerako kewaayi nze okuba kyekyaleeta obuzibu bw'abaana okuba nga tebayonka naye baba nga bayonka leeta obujulizi nja kuba nkomawo okubuuza ekibuuzo ekirala ku mwami wo ono yagwa eddalu g'otannaba kujjanjaba ali e Lusiiti tugira tufuna ansi eri esoose y'abaana lwaki tebayonka nkomewo teri kuttiramu ntukuliisa okosezza obulamu bw'abantu ovumya abantu abatakuvumangako naye nkubulya gwe woliba tokisasulidde abaana bagenda kisasula yajja kisasulira ye nga ye ajja kwesasulira ekintu ekyo kitono nzadi wano wali kati atandise wano kisasulira tobazadde sibawala tocunya bakazi abaana bali kisasulira sirabanje Samirambwe abaana biki bwe yabadde avuma maama wange yabibaddemu bw'oba olumba famire tulumba famire yavuma wano jajja wa Kasuku n'avuma buli muntu wa Kasuku nga Kasuku talina n'ekimu nze kennyini Kasuku ng'anyiize ng'agenda okuleeta ebyama bye sinnaleeta nze wano ngamba Kasuku onyiize naye mulimu abagenderamu ng'ate bo obulamu bwakyukamu ne neegayira Kasuku ekisiraani ekyo ne kinkubira nga kiŋŋamba njogere ne Kasuku ne njogera ne Kasuku wadde yavaayo n'ayogera ebintu byali agenda okwogera ne mugamba olaba alabika ki yategedde avaako bw'aba kwetondodde tukireke oyo omukazi tebamuteerayo mugongo nawe wuya kukyukidde nze anvumidde ebbanga bw'anvuma bwampeereza message nziina wano ne audios nga bw'agamba nsonyiwa munnange gw'oli sisita wange nze sizaalibwangako na mukazi na muntu yazaalibwa baaluganda babiri okitegedde sizaalibwangako na muntu yazaalibwa baaluganda babiri toddamu ku neesiba olutalo lwatandise ate olowooza ate gye talinasituka olwaleero agenda kuwulira ekimala weesirikire olutalo mu makati ga Fulufiga ne Zubeeda lwo lukutte wansi ne waggulu ebigambo bifuuse ebigambo ate nno lukyewunyisa luno olutalo luyingiddemu abantu bangi nnyo lubadde mu makati ga Fulufiga ne Zubeeda naye kati buli omu aluyingiddemu ate nga buli aluyingiramu asinga kukomerera Fulufiga waliwo n'omulala aluyingiddemu ka vidiyo ngenda kakuzanyiramu katono nnyo kuba mubaddemu ebigambo ebitali birungi kuyisa mu kamwa kanka kuzanyireko katini nnyo n'oluvannyuma tuyongere maaso bukedde bannyanike Fulufiga gwe gwenkeereddeko kidoli gwe gasiya ku mannyoko Fulufiga lekera okuvuma abazadde b'abaana b'abantu nze okuvuma maama waakiri onkuba emiggo 3 gwe kiwagwe kye babakirako mu ttooyi ku mannyoko mu kiraabu oyasaamirira Fulufiga okimanyi nti bakwebakirako mu ttooyi n'oweerabira nnika n'ositama mu bbaala lwaki ovuma mama wa Zubeeda yakola ki kikolimo gwe komanina mbizi gwe yebakirwako kitaawo omuto Fulufiga kitaawo omuto yakwebakako n'akwonoona muganda wange ebigambo byo bibadde bingi akatambi nsazeewo nkateme bibadde bingi ate nga mwana tutebinyuma kubeera nga bwe bityo biyisibwa mu kamwa embeera yo wetwogerera etabwese mu makati ga Jennifer Fulufiga n'omukyala Zubeeda byantalo era erinnya nga bwe muliwulira mukyala tanyigibwa mu ttooke era yagambye agenda tuwa bu episode buli lunaku agenda baatuleetereyo ka episode mbwayagala amalemu Fulufiga ejjoogo wabula ne Fulufiga naye amutegeezezza nti ogenda kumalamu ejjoogo naye nange ngenda kukumalamu akababba kankuwa akatambi ka Fulufiga katono nnyo ninga nkusaba subscribinga nawe atanalikinga gena maaso obere nga olikinga video eno mu mirembe kwa nasaba ne Kulusumu
Ngabe bantu benda era no wobuza jati kulusuma soro kugamba. Kwa bantu benda babanyumira saliya. Ngaze na bachanteka munda beka sijja kijamu oba kukigwamu bakukijjayo bulungi. Omukazi nga atombulira. Tonyumiza muzimu, tonyumiza musambo, tonyumiza katamba ako. Gwani akwagala. Ani akwagala. Ensanzi kiza nte ku audio zenina. Lwaki wabadde weegana kita wate ne mugamba sula muganda we ne waje muguli yanga muganda we mwabadde mweganira ki sula yakukowa okuvala watwale emmotoka ye nomwe munaje ya sente munaje nayaga otwale emmotoka ya sula fe tusirikidde ebintu bingi nga tukuwa kitiibwa ng'omuntu gwe tumanyi we wasiza akakupa koli obukupa bwo nze sira bukupa sira kirwa mukene sira kirwa bwo buntu nze sira kirwa magumba nze neba nsange ngo ya neba seko oya ino mtu kuninga ensuru sina toilet ye wategedde tati ngamba gwe obanga byenyoga tabikuluma bwe mbabe nyoga sigo abikola wategedde tati ngamba gwe lwaki engato yakutuse lwaki engato yakutuse nze nsiyo nekimanyi mumpita fulungu yesa me fulungu but omanye kinyo kirungi nge fulungu nalabya akasajja akakulu akagongo badde embazi kalinga entuyo z'ennyuma kalinga dibali enswasa konna kakalambadde kagenda kufa emiswaji kali kungulu obusajja obulina okubeereyo nga bugememmeme bukube byoto musabo butuma amanya ku kyalo kagamba mbwe fulungu eri nganga yerije ku nganga eri nganga musajja gwomanye nganga omanya bubi we nganga no ita munne nganga je batanya nakula ne mbato chwa jijiwa ne wajiso kukuba kalo tajiriya enganga omanche baite nganga gwe omanye chikole mechiri ku nganga oyogera ku fulungu omanye kalaza fulungu gwe manye fulungu linyirira ekinye kyakulya mu rujjanga kirungi buntu akyegombe fulungu baliria yenzo gobalia hefulungu lina kala lya kabweti black ne lya papa ne laka omanye fulungu lina wano kayira kasusuwe kati lina wana omanyi baite fulungu gwe lyo vuma omuntu kumanya kinye kirungi nga fulungu mutemula banga mocha buli kyemuvuma katonda abateka ko olulimi olubi gwe omanye fulungu kati abasajja wanabe mumpadenza atali musiyazi singa mugaye na siyaga gundi mbuya kyawa mikwano je agenza kyawa mikwano je nze kyawa abelimbika mukusamira nyo internet wetwogerera ekutte omuliro bantu bali babiri bokka abagireetedde okubeera nga bwetyo ekwata omuliro abantu bano amulimu Jennifer Furufiga n'omukyala Zubeda Byantalo singa tewabaayo omuzira kisaavaayo nakakanya abantu bano ababiri twandirabako omu ng'ayingidde ekkomera twandirabako omu ng'ayingidde ekkomera kubanga luno ludwo lutalo sematalo mu makati g'ababiri bano ate aloopaloopa tumumanyi Furufiga yatera okuloopa naye ku luno baamulabudde ne bamugamba kaluggwere ku intaneti bamulabudde ne bamutegeeza ba social media in-laws nti luno olutalo bw'oba osazeewo nti kati kwevuma kujjayo bwino bibere nga biggwera ku intaneti toyingizaamu poliisi togeza n'osiba omukazi oba yenna yenna avaayo okuyingira mu lutalo luno kuvuma ng'avumirako Zubeda togeza n'omusiba kati biggwere ku intaneti tulabe ani kubanga Zubeda tanyigirwa mu ttooke ate nga ne Furufiga naye amanyikiddwa nti ekyamazima naye tanyigirwa mu ttooke bigambo bingi ebibadde biyitingana naye nga mbisaze mu katambi ako naye ng'olutalo dwo wetwogerera lukyagendera ddala mu maaso mu makati ga Jennifer Furufiga n'omukyala Zubeda Byantalo tetumanyiwa we lugenda kuggwera naye bw'otunuulira enjuyi zombi olabira ddala nga buli omu abadde alina obusungu bungi ku munne bw'owuliriza ebigambo bya Furufiga olaba nga abadde alina obusungu bungi nnyo bwakwese ku mutima ku mukyala Zubeda kyokka era bw'owuliriza n'ebigambo bya Zubeda owulirira ddala nga naye abadde akwese obusungu bungi nnyo ku mukyala Jennifer Furufiga era ekyo kyokka kyeraga lwatu nti luno olutalo at least lulina oyingiramuko omuntu omukulu nga bonna basobola omuwuliriramu ne lubeera nga lukola lutya ne lubeera nga bwe lutyo alukoma we bwakeredde ng'abantu bangi nnyo olutalo baluyingiddemu obutambi obw'enjawulo muzze mbulaba naye ng'abasinga ku luno bandiba nga bayimiridde ku sayidi eya Zubeda tugambe nti Furufiga baali bamukoowadda
simanyi na kumanya naye nga obubonero bwonna bulaga nti Saidi buli ajja okuvaayo mu luno olutalo ayimirira ku Saidi ya Zubeda ne balyoka bakasuka agagamba aganene nga bagaweereza Jennifer Fulufiga. Akabonero akalaga nti bandibanga already nabo bali bakowakowadda embeera za Fulufiga nekiri ekya Fulufiga okulaga nti yasinga okukola ki, yasinga okwogera oba yasinga okuvuma. Kakati bantu bangi nnyo lutalo batandise okubeera nga bwe batyo balwenyigiramu. Katulinde tulabe wa ate gye binaggwera. Naye nga bo ba social media in-laws bakakasiza nti ekya poliisi kyo bakijjemu, ekyokusiba bakijjemu, beetwale bwetwazi beevume mpaka kuwulira bubi, basobola n'okusisinkana ne beekubamu. Waliwo ne yabawadde amagezi nti bategekeyo maachi y'ekikonde nga bwe mukimanye ennaku zino mu entertainment kasita wabaawo embiranye yonna oli tayagala munne. Mwakiraba ku Gulunedi ne Ricky Man, singa wabeerawo embiranye yonna nga munno omuyinako ekiruyi musobola okutegeka ekikonde ne mwekuba ne mwemala eggoga nga Ricky Man bwe yakola atya, nga Ricky Man bwe yakuba Gulunedi. Ekyo kyo kyakola ki, kyavaawo. Kati waliwo abawadde Fulufiga ne Zubeda amagezi nti kale bwe bibanga ebyomumwa biganye ate nga tetugenda kuyingizaamu poliisi, ekyo kyo kyavuddewo. Tewali kuyingizaamu poliisi nga birina kuggwera mu ntalo. At least kale wabeereyo maachi y'ekikonde etegekebwa mu makkati g'abaana ababiri, beekube anaawangula munne nga tuga abantu yakoze eki nti awangudde. Olutalo luggwere bwe lutyo mu ntalo wabula nga si byakola ki, si byakusiba. Naye nga bwe twogerera adwa olutalo mu makkati ga Fulufiga n'omukyala Zubeda bya ntalo lukyagendera ddala maaso. Katulinde atulabe wa ate gye binaggwera. Nkusaba subscribing atannaba naawe atannalikinga video genda maaso bwotyo biringa mwanatu ogimpeera like tubiringa ekintu bwetyo atukikwasaganya malidaadi sana. Kale munzikirize mberekereze akuume atakuumira mpeera. Mweraba.